Tukwaniriza mu program ekyomolo kya mukama waffe n'omusumba Sabina Kaggwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga. Mukama yebazibwe. Amina. Tuli ku Spirit FM 96 katonyeza mukaaga. Eso. Olunaku lwa Monday. Ennaku z'omwezi ziri 8 omwezi guno gw'omukaaga omwaka 2022. Program gwotera okujanjula kanka kuliriza. Abalungi abatuuliza tubaaniriza ku Spirit FM 96 katonyeze mukaaga. Mu program yaffe ekiwumulo kya Mande na buli wakusatu. Mwasuze muti mwebalege mutuusaako engalo. Tubaagaliza okuwuliza okulungi naddala nga olina bw'osunyaako oba okweteekateeka mujja mu Bayibuli ne muba nga mubiwandiika. Dakiika 2 emu zikozese linnya lya mukama waffe. Wasota sebo? Nasile bulungi sebo. Ate gwe ndi bulungi. Katutumire musawo waffe mukomulise mugoma. Tanjaawo. Mwanya awulira bulungi nga tuli bulungi. Eso. Bwaba ayagala tula ye mukuluse mugoma. Eso. Era ekyalina obulamu bwaffe ku lw'ensonga eyo. Nja kutumira ndesenga wange Yunyana Lukwago. Kadindala jen kalina nti oli otya mukwano mukama akunkumire akumpeerera ekisa mama wange Ane kansuubire nti ogenza okuba ku matu baatuguddewo naye tukyekengera ekkubo tuliyingira mpolampola naye tunatera okutuukako omwami n'omukyala Musisi nammwe ne batumira byansuso n'abooluganda abaakono n'abeebunaayira abeebunaayira nno kampisi obuyisa kalango kano mpolampola tulina puroguramu yaffe gye tugenda naye mu maaso naye netiwaaka eyange ndo yafunyeeko obuzibu bwe tunamala okugitereeza tujja kugenda mu maaso n'okunnyonnyola aba okunyweza ku disikasinga bye tubadde twatandika guruupu yemanyi ey'amawejje ne guruupu eya Ezra ali mu Germany mumanyi bye tubadde tukola ennaku zino ku mikutu egy'emitimbaganyi. Ekinyegenyege kinkwata okutumira abantu abanyane bonna abagolokose nga bagendedde okuyiza puroguramu eno bato n'abo baguddeko engwe mbeegayirira nti mubeerewo kaakaseera sabe tunagenda maama Luzira kansuubire nti eriiso ligenda litereera mu mukama waffe era mukama akutujjanjabire taata nenkutumira nnyo gwotera okutumira abasigadde era sijja kubuuka waawo. Naye yakubatumira mwenna gye musinziira okubanga muwuliza betumanyi ne betutamanyi tutera okwogerako batono bakiikirize bannaabo. Waliwo omuvuka muyita Mujabi mu Kiwanga awo tambudde n'ebigere najja anoonya Kigula. Puroguramu eno emukola bulungi nkutumidde nnyo. Oyogedde ku Luzira nange ku mwoyo kwali wamu ne maama muganda wange Butayi basumba bannaffe bakozi bannaffe mukama waffe. Tubaagala nnyo musumba Senfuma David, musumba Kamya, musumba Kyobe, musumba Vumbi. Nawuliddeko nti n'abeebusoga ennaku zino kati bawuliriza kubanga netiwaka zaate zibuze. Nansembyeyo baganda baffe abeebunaayira Ezera omwogeddeko Peter Dungu Maka Luucha ne famire zammwe tubaagaliza okuwuliza okulungi. Mpolaayo bano babiri. Ese ku lwa mukulu Luzira nja kutumira Maria Nakyagaba ng'ebizibu by'obadde oyitamu ne Stephen Mayiga n'omukyala. Mukulu Luzira abamiisinga naffe tubamiisinga naye ye mutaddemu akasonso ak'enjawulo kubanga bw'atyo bwatumira era yakitulaze nange nenkiterekera ddala mu mutima kwe kubatumira. Ku lwa muganda waffe musumba wa Mpamba waliwo omukyala muyita Nantume nkutumidde yangamba nagiwuliriza nnyo katusabe bulungi atalina kyakunenyezebwa atula mu kutandala okusemberekeka ayambadde obutafa tulina essanyu lyansusa okuba nga tukuweereza enkya ya leero si lwakuba nti nnyo naye wakisaakyo Mukama tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kiwuluke mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu kisangule obulimba sitaani bwazze atulimba ate kisimbe amazima ge wamalirira atambuliremu
baya bakiwuliriza n'ebyo bye balwana mu nnya lya Mukama waffe. Si kye kyokka n'embeera gye tuyitamu tweyongera ekiteeka gy'oli kubanga yasukka omulamuzi yasukka bwe tutegeera taata gw'obimanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Program ekyumulo kya Mukama waffe leero ennaku z'omwezi 8 mwezi ogw'omukaaga mwaka 2022 sontoka n'omulamwa for the excellence of his name, okuleeta erinnya ly'okubeera ekkulu ku nsi kuno nga Zabbuli kwegamba nti Mukama ey'omunaana Mukama waffe erinnya lyo nga kkulu mu nsi, nga n'ekirifuula ekkulu si kirala abantu be yateeka ku kubanga yabatonda ng'agenderedde. Bayibuli ejjennyonnyola bulungi mu lubereberye essuula esooka olunyiri olusooka oluddako bw'atuuka ku lw'omukaaga naga then God said, then awo oba olwo Katonda n'alyoka agamba tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe. Waayogerera ekyo nti then God said, eyange bwegamba era yeyinza okuba ng'etandika bulala and God said, but waliwo eyatuuka ng'atonze ebintu byonna egiikitalu amakunale n'apunzikanaga kati awo ngeri amaze obbikola n'aga tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe era mu ngeri zaffe bafuge eby'omu nsi. Byonna abikoze ebyewuunyisa. Bw'otunuulira emiddo gyokka weewuunya obungi bwagyo, bw'otunuulira obuwuka obulabika buno obw'amagulu obutambula weewuunya bw'otunuulira ebyewalula, bw'otunuulira ebibuuka mu bbanga, bw'otunuulira ebika by'amayinja ag'enjawulo gonna tugayita mayinja, precious stones nagafa agakola koolaasi. Golodi takola koolaasi, tasobola kukola ebyamayinja amalungi agakola enguudo zimwasanjala ezo. Diamond n'otunuulira kopa ebyo byonna biringa topazi kabunkulo simanyi nawandagala nga biitirivu obungi bwabyo tebyalina makulu okutuusa ng'akoze statement eyo nti Katonda n'agamba nti tukole omuntu mu kifaananyi kyaffe era mu ngeri zaffe. Lwaki tolusomera lubereberye essuula emu olunyiri lwa 26 otuuka ku lwa 28. Leero tugenda kwogera ku omutwe processing world changers. Gwe nga bw'obikkula nze nga bwennyonnyola bino processing world changers. Mu Luganda tulinamu akagambo processing gyandibadde emitendera egiyitwamu okuleeta abakyusa ensi. Buli kintu kirina emitendera mwe kiyita okubeerawo. Kaakati twagala okutunulira emitendera abakyusa ensi gye bayitamu, engeri gye tuyinza okuleeta abakyusa ensi. Waliwo process, kati tugenda kuba tutunula nnyo process eyo. Tulina omutwe omunene okuga nti for the excellence created for good works for the excellence of his name. Kati leero gye tuyivudde nenenena tulina ekkoye tuyingiddemu eddala, tugenda kubanga tutunulira nnyo process, kuba twogedde ebitwogerwako ebitukyamula emitima bitusookosonkodde mu mitima gyaffe bitujjeeto. Abalala bangi bafunye ekinyegenyege kaakano, singa tebadde covid abantu bandibadde bayiika buyisi kwagala kutulinda kati baagala okuzuula ebirabo byabwe kubanga ekyo kikulu. Otutuuse bulibo atannaba kulya ng'alina ennyonta ey'okumanya ekirabo Katonda kyateeka mu ye n'omulimu gwe kigenda okukola, oyo abadde tawuliriza, abadde anyumiba bigenda mu maaso. Ate bw'abanga yakivumbula dde akimanyi yandyagadde nnyo okukyongerako kubanga ategedde obukulu bwakyo. Kaakati twagala kwogera ku process. Tekubadde kunyonyogera abantu mu nkwawa awatali nsonga, naye biri Katonda abituwadde okutulaga investment ye eri mu ffe. Kaakati agenda kutulaga engeri gye baprocessinga emitendera gyeyitamu okuvaayo. Okulaba Yeremiya gw'okuba bukuli mu ngalo n'osoma Yeremiya naye singa bakubuuza processing nayita afuuka ekyo kyakola ebintu abe bamu b'okwogerako. Yusufu batubuulira okuzaalibwa kwe okuwaŋŋangusibwa kwe okugenda ewa Potifa n'engeri gye yafuukamu omukulu mu Misiri. Eyo sitole yo yetegeerekeka yonna. Naye ani amanyi ya Yeremiya, ani amanyi ya Isaaya, ani amanyi ya Danyeri? Abasinga tugwa wakati, tutunula basajja mukulu yonna tugwa wakati mu bintu. Naye kaakati
process ereeta abantu abo. Yakobo agamba nti tubayita bakitalo era tubeesiimisa naye tetulowooza ku bye baayitamu okufuuka ekyo kye baakola kyebaali. Mu COVID ne tuyingidde tugenda kutunulira processing world changers. Akatutuuse ku lwebeye essuula emu olunnyo olw'26 okutuuka ku lw'28. Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu n'ente n'ensi yonna na buli ekyewalula ku nsi. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera. Musajja n'omukazi bwe yabatonda. Genda maaso olumaze olw'28 tugendako. Katonda n'abawa omukisa. Katonda n'agamba nti mweyongerenga mwalenga mukize ensi mugirye mu nnyanja n'ebibuuka waggulu na buli ekirina obulamu ekitambula ku nsi. Katonda n'ayogera obadde omuddo gwonna ogubala ensi oguli ku nsi yonna na buli muti ogulimu ebibala ekibala eky'oku muti ogubala ensigo eri mmwe gunaabanga ese wayiseewo woosula adi oyokedde noli wentaawo. Akati nayange oluzu then God said olw'25 lukulaga made the beast of the earth according to his kind, cattle according to kind, and everything that creeps on the earth to its kinds. And God saw that it was good. Then God said, bw'amala okukola biri byonna nala then God teyeetantala kugamba nti tukole omuntu okujjaku ng'amaze okukola biri. Akati mu kutonda omuntu atonda manager, atonda administrator, atonda developer wa bino byonna byakoze era n'abimukwasa nti kakati tetenkanya obijjemu ekintu eky'ekitalo. Abalambuzi bava mu gwengula simanyi naye abatunuulizi banaagenda okulaba ekivuddemu nga weewaawo kyekikyo era bajja kulaba obugezi bwa Katonda, bajja kulaba obuyiiya bwa Katonda, bajja kulaba ekitiibwa kya Katonda. Erinnya lye lirabisibwe nga lya kitalo olw'ekyo kyakoze. Bantu batonze abalinga ye. Amakulu tayinza kubawa buvunaanyizibwa obwo okujjawo ng'abataddemu ebibi eyo ebyali era bye basobola okukozesa. Kati Katonda yatonda omuntu mu kifaananyi kye. Ekyo tukiwulira nnyo naye mu ngeri ze amakulu yatuwa kifaananyi kyokka naye n'engeri ye yakituwa era n'atwesigisa ensi eno tusobola ogifuula ekifo amakunale okusinga we yakituwa. Waliwo omuntu gw'owa ekibanja nayota emyaka 10 n'omusanga kitunula nga wewakimuwa. Naye waliwo omuntu gw'owa ekibanja n'omusanga ng'akifega nti ng'okozi n'omwewuunya n'okumwewuunya ng'akikyusizza kabe kasukka ne ku ndowooza gwe gy'obadde olina. Naye waliwo abalala Katonda alina byatuwadde bw'ajja okunoonya kyeyatulekera kye tulina. Abamu tukikusibye mu kannappi bulungi nnyo tukikukulidde eyo nga ndi kiisiro wakituwa we kiri ennaku eyaawo. Katonda yali ayagala kujja kulaba Adamu ng'ensi bwe baagimuwa bwefaanana. Yali asuubira okusanga Adamu mu myaka egiddirira ng'ensi ejjudde abantu abalinga Adamu, Adamu alinga Katonda, nga n'ensi bagifudde ennungi okusinga Katonda we yagibaweera. Ekyo kyekyolesa ekitiibwa kya Katonda. Bwe muba nga mugenda kumuddiza kye yabawa enjawulo tewali. Kakati on the reverse bwe twayonoona ate twagyonoona bwonoonyi, twagiwayo eri okwonooneka era obutonde bwonna buwuluguma kati businda. Bugamba nti bano abatufuga abatuliko be baatukwasa batuyisa bubi, ebintu babyonoonye, ebyennyanja bikaaba, ensolo zikaaba, ebiwuka bikaaba, buli kimu kikaaba. So nga nakyo baakitonda kweyagalira ku nsi kuno. Naye olw'okwonoona kw'omuntu okufa ekibi kyayingira n'ekibi we kyajja n'okufa ne kuyigirako kati ebintu ne byonooneka mu ngeri efaana bw'ekyo. So wateekwa okubaawo abantu abakyusa ebintu. Ntegeerekese mu Adamu twatondebwa okudevelopinga ensi
okugikulakulanya era engeri gye twali tugikyusaamu naye ate mu Kristo twatondebwa okukyusa ensi ate n'oluvannyuma okugikulakulanya. Tulina okugijja gye yagwa tugikomyewo we yali eteekwa okubeera ate tuleketandika ogitambuza ogitwala gyali eteekwa okugenda. Oba ekifaananyi kitegeera nkiraba nendaba kiwanvu era gye yagwa kati erina okusooka okuvaayo edde ku kkubo weba train eva ku Ruuma neegwa mu kiwonko eyo kati bagijjayo ne bagizza ku Ruuma negenda gye yabadde eteekwa okukola kaakati fe Katonda yatuwa ensi eri ku Ruuma train eri ku Ruuma egende gyerina okugenda. Omusajja afa Adamu n'agikuba ekigo ne mukazi we kati Kristo najja okugibbululayo eyo mu kiwonko gye yagwa n'agissaawo ku Ruuma n'alyoka yalina okusooka okubeerako egende mu maaso n'okukulaakulanya ebintu ebyo. Bayibuli kyeva egamba mu Efeso 2:10 ffe tuli mirimu gye egyatondebwa mu Kristo Yesu olw'ebikolwa ebirungi Katonda bye yateekateeka edda ffe okubitambuliramu. Tetulinawo kibe kye tugenda kuyiiya buyiiya ebyokuyiiya yabiteeka munda mu ffe. Abantu abo be tulina mayumba gaffe be bannannyini kukyusa nsi. Abantu abo be tulina ku masomero be bannannyini kukyusa nsi. Abantu abo muli mu Parliament ne gavumenti be institutions ebiteekwa okuyita okukyuka ensi n'ekyuka n'ebeera nnungi. Kati bw'ebeerayo abantu abajjaga, abantu abatamanyi kyakukola, abantu abatabangulwanga, abantu abatakolwangako mulimu, ensi teyinza kukyuka ng'edda ku ludda lwa Katonda, ejja kudda ku ludda olubi kubanga abo be bavuzi ababi be balina kalica embi eri Adamu mwe yagwira abo bavuga ekintu bonoona kyonoone. Kati kyetaagisaawo omulembe gw'abantu nga balina emyoyo mirala nga balina entegeera ndala era nga bakozesa ebitone byabwe si kugwagwawaza abantu naye kulongoosa abantu n'ensi okugifuula ennungi. Singa tufuna abali mu education system nga tukira sifiya ng'abantu abo bategeera omutima gwa education lwaki Katonda yassaawo obuyigirize abantu okuyigirizibwa kubanga ensolo zitendeka abaana baazo. Abantu tebanditendese nnyo abantu baabwe bebandisinze naye kaakati education system yafa kubanga yayingiramu abantu abaagala okwonoona. Katonda kiyatuwa bayigiriza ebintu ebitasaana, abasomesa bayisa mu ngeri ndala, uli ate be bafunisa abawala embuto n'abawala bennyini batega abasomesa obukodyo. Bw'otuuka ku yunivasite baga kirala nnyo ebibuuzo omwana ne bw'atasoma ka staff n'akanyebwa katega omusomesa ebintu nga bikyuka. Kati nebeera bwetu bodda mu gavumenti abantu abali mu system eyo Katonda yagiteekawo okuwoomesa obulamu bw'abantu naye naye abakirimu bavuluga nvuluge banoonya baliirawa. Omuntu gw'olaba nga awaayo sente nnyingi okugula obululu omanya nti agula bizinesi akola bizinesi kati ali mu investment. Abantu bateekwa okuteekamu ssente. Abasajja ab'Ebulaaya abasinga bakugamba abantu bamulowoozaako ng'alina ssente ze naga gundi tukiikirire bo bennyini batandika okumuteekamu essente naye obanga gwe bateekamu ssente obuzibu buli awo. Nagenda okuba nga politics azeno byaffe ebya kkanisa nga tunaalonda abakulu abakiikira ebibiina mwe tubeera kakuyega ali awo muyitirivu. Lwaki weekuyega? Tokuyega bali babagandi mulonde abantu 7 mu mmwe abawogerwako obulungi abajjudde omwoyo omutukuvu. Bwe beeramu bino abantu bajja kukulaba. Ontegedde bulungi. Nyinza okugenda mu sifiya zonna ezo nga bwe tuzoogerako 7 eya famire. Mu famire abaliyo ng'abazadde tukola birala nnyo. Omutima ogw'obuzadde twaguvaako. Tulina bumasinya obufulumya abaana naye kitufulumya tetukimanyi nakimanya tetukifanako ne maaya zitusinga. Bw'ogenda mu by'obulamu abazaana ennaku zino covid ajja tuluma nnyo. Kano nkayisaawo buyisa gavumenti ebadde essaala nakwongera kutussaako nkoligo na bino bwe baatukolamu ebyekisa ng'abantu batambule tulina okwambala obumasiki tebabwambala oba baagala kukubwa mbooko batukubemu ku mbooko kubanga obulamu bwaffe naye tulinga batafaayo kubanga tulowooza nti obulamu mbeerawo bubeezi. Wakati tuyita mu nsi eno erimu obuuka obw'engeri ennyingi okujja nga tufunyeyo abantu bakitunyonnyola nti kitegeera bulungi ne bateekakooko n'akazito tujja kufa buli kirwadde ekijja. Mu mwaka ogwa 1918 kawumpuli w'amaanyi yayita naye ng'ayita abasajja baali baagala byakweraga baali bakubiriza kopokopo okugenda mu sematala asooka
omusajja n'alagira nti abantu bajje ku nguudo tukole demonstration ewagira okugenda okutwala abajaasi baffe mu Ssematala asooka kubanga baganda baffe ab'e bali bubi ng'ekirwadde kiyita abantu ne badda ku nguudo mu weeks zayita bbiri ennaku enkeera abantu nga Kawampuli abakutte amalwaliro gonna ne gabeera overwhelmed abantu ne bafanga ebiyenje kubanga abantu abakulembera ensonga zino ez'obulamu babikwasa ne Lusaago nyinza okwogera ku entertainment kakati bebagitwala kizibu okuzanya firimu nga tebakukola bukaba abayimbi bakuno bonna abasinga bempulidde bwatakabawala n'abali ku station okujjako Spirit FM sinakujulia ng'ebikola naye zino endala bakaba beereere emboozi zitalimu bukaba teziba mboozi era eyo program tetunda balaba yombi waliwo n'abavubi nawulidde program emu ng'oli avuma buvubi n'agwa kuwulira akolokota omuntu kubanga bye binyumira abantu ensi tugiwaddeyo eryokwonooneka wateeka okubaawo abantu abagolokoka nga bagenda kukyusa ekyo nsindiridde bingi baakukyogamba tugambye nti Adamu alina gye yasuula ensi ne mukyala we omulimu ogwaffe kugijjayo kugiteeka ku luuma etambule naye ekyewuunyisa oba ekibuuzo nti abalongoosa nga batono okusinga abo kinaasoboka ekyo kibuuzo singa awakanya nti abakola omulimu guno obulongo batono olaba nnamba eri mu nsi bali aboonoona ate be basinga obungi ekyo kiri kitya kyekituleese kubanga tulowooza nti amakanisa ennaku zino tuli mu Kkerere batuggulewo tuddeyo tukuŋŋaane nze ŋŋamba bagira batuggala nkyogedde abanyiige ne bakiro ndooza bagira batuggala okutuusa nga tumaze okutegeera lwaki tuli kkanisa era tukola ki mu kkanisa era omulimu gwaffe gukolebwa gutya bagira batuggala kubanga okujjako okukola ebiduula n'embeekuulo kirabika tetulinawo nsonga ndala tunyumirwa nnyo okubala emitwe gy'abantu abakuŋŋaanye era abo abagamba bye tukuŋŋaane ekizibu kyabwe baadde bamanyidde enkuŋŋaana ez'abantu 1,000 kakati okwesanga oli mu kaddiro n'abantu 10 tekikola era waakiri tufubako tubiteekeko ku TV tulabike nti tukyaliyo naye be tugamba bali mu kulya amagi gaabwe teri atudde ku ntebe ng'ali awo kati ndi ku misa kati egenda maaso nange ntunula ndi amagi gaabwe balya biceperewe baleekaana kuba omulimu gwe tulowooza nti bali tugukola bulijjo tetugukola kyekivudde zaffe ez'obulamu bantu balina amannya ag'amadiini abantu balina amabaluwa amasaakalamento bagatambudde naye ensi ebalemye okukyusa kubanga omulimu tegukolwanga bulungi they were not processed ekigambo ekyo okuprocessinga abakyusa ensi tufulumya abantu abaliko amannya ate ne tukikkiriza omuzungu yava eri neddiini ye n'atusanga n'amannya agaffe sigamba nti gaali mabi nige baleese si mabi naye lwaki kyafuuka tteeka mu bantu abaatuma okugenda okufuula abantu abayigirizwa bwe bakusanga ne bakukyusa bakuwa n'erinnya agamu ku gaabwe neribeera nga kiye prosesi erinnya lyange oba songa naye kati kyafuuka kikulu n'amanya ntenkano ga classifyinga eryo lya kikatuliki eryo lya kikristaayo eryo lya kikatuliki erya kikristaayo lino n'abasiraamu balikozesa ng'erinnya erya Saala omusiraamu alikozesa omukatuliki alikozesa n'omwangirikani alikozesa tuli mu bintu ebyo n'okufulumya Saala n'otunulira Saala gwe bafulumizza ne weewuunya ne bakuleetera Serena gwe baatuma Washington ku myaka 18 nga kizibu kya nsi kizibu kyereere naye nga mubatise ontegedde kaakati kitwagala okutya nti process ey'okuleeta abantu abo kati Kristo bw'ajja Adamu yaweebwa obuvunaanyizibwa okuzaala abantu abalinga ye abafaanana nga ye abali ku mulamwa nga gwaliko kaakati yayonoona agenda okuzaala nga yava dda kuleerwe bazaala katonda zaaki bibye kati n'atuma Kristo mu nsi Kristo bw'ajja
najja mu kifaananyi kya Adamu oluvannyuma era naye nga azze okuteekawo layini empya n'atonda omuntu omujja mu ye n'agamba abayigirizwa be ndi mugende mu nsi zonna mufuule amawanga gonna okubeera abayigirizwa bange amakulu abantu abafaanana nga nze abali nga nze abali ku mulamwa gwe ndiko kubanga ekigambo kufuuka muyigirizwa wa Kristo tekitegeeza kutuumibwa linnya tekitegeeza kubeera wa ddiini gundi kitegeeza omuntu avudde gy'avudde n'asalawo okubeera omuyigirizwa wa Kristo n'abeera si mugoberezi naye omuntu akolwamu omulimu ogumufaananya nga Kristo ng'ali ku kigendera kya Kristo era ng'akikola nga Kristo bwe yandikikoze amakulu nga waatali woliwo ng'asobola okwesigisa mukulu Museveni alina abayigirizwa be yatwala mu nsiko yabayigiriza ebimuli ku mutima ne bagula ebimuli ku mutima ne bawaayo obulamu bwabwe olw'ebyo ebimuli ku mutima kuba emmundu kati be bali mu buyinza abo bayigirizwa era abamu abaava mu buyigirizwa enkambi bagivaamu alwanagana nabo tumulaba ng'oyo yavaayo n'ono yavaayo naye ng'amaze okubatendeka batuuse ne kule ba private batono naye abasinze okuvaayo era bali mu madaala ga waggulu naye baavaayo kati abo baakowa obuyigirizwa bwe baava ku mulamwa gwe kati naffe tulina obukristaayo bw'abantu abaabiyingiramu ne babivaamu ne bafuna bizinensi ezaabwe ne batandika okubikolamu ekintu ekirala kubanga baprocessingibwa bubi either bo nga tebaagadde tebakyayagala kugenda mu maaso essomero lye nasomamu Entinda St Jude Kololo gakyaliyo nenze navaayo mu ssomero oba gakyasomesa bulungi ng'edda simanyi nenze navaayo era bwe mba nina akaabulamu nga waliwo ebimbulako nsobola okuddayo ne banyongerako kubanga koosi zikyaliyo era ebigezo bikyaliyo ontegedde bulungi kati omulamwa gw'omwaka guno Katonda yagutuwa okulaba nga tweyamba kanemekosa tukuyamba naye nga tuyambibwa okuzuula Katonda kiyateeka mu ffe ekyokubiri okukisimulayo kikole ekyokusatu okukireetera okukola gw'omukristaayo gwakirina gwe kisangiddwamu kikufuula omukristaayo omulungi aliko erinnya lya Katonda ng'oliweesa ekitiibwa kambiddemu bisatu ekisooka okuzuula Katonda kiyateeka mu ggwe twagamba nga tutandika nti eddiini zituteeka mu kiveera ne zitta byonna Katonda byeyateeka mu ffe ne zitukwasa nnaku na mikolo kaakati ekyo tusuubira nti bw'obanga obadde naffe okumala ebbanga lino otegedde nti ekiri mu ggwe kisukka ennaku n'emikolo Katonda kyavudde atukolera omukisa n'aggyawo ennaku n'emikolo kati mutuddeka ate obukristaayo bukyagenda mu maaso era kyenvanga nti agira aleka kubanga kiri kwali kutuwugula abantu bafa ku lunaku tuddemu tukuŋŋaane Katonda abeerayo ku Sande Katonda abeera mu bizimbe biri mu nkuŋŋaana zitaliyo nange mbuuziza ekibuuzo nkibuuziza ali wangi wali jali tena afa oba mulwadde kati azirika ali ku dulipu ekyo ndowooza yaffe oli afuna ekitiibwa ayagala okugenda akisabira mu kkanisa ate muyinza okulowooza nti Katonda yasinga okulumwa nti covid yona teraaveewo kimuyisa bubi sitaani yasinga okuyisibwa bubi mu kino lwaki kubanga Katonda azza abantu be mu kutegeera kati kisitaani yatakyagala era yasinga okwagala ennyo tuddeyo tukole enkuyo zetubaddemu tukuŋŋaanye ssente tukulaakulane abantu tebeeyongeddeku kubanga ebintu ebibakyusa tebiriiwo process gye tubadde tukozesa tejjaayo bayigirizwa ekola gurupu si noba ne gurupu ennene eno ne gurupu ennene eri eno esinga okuyimba eno ezannya nnyo emizannyo eno ebuulira bulungi eno bambala bulungi bano banankani gurupu tulina ebitone byangere bye twolesa buli we tukuŋŋaana ne process y'abantu ba Katonda abakyusa ensi teriiwo bwe tuva eri tuba abakyufu bwe tudda eno tubeera balala ate tuli bangi era njakuga nti abaatula Kristo abakuŋŋaana katundu kalinga 2 ku 100 abaatula Kristo abatakuŋŋaana be bangi era bwe bafa tujja ntubakiika ne tuboogerako n'ebigambo by'ekitalo tuyima n'oluyimba nti amaze emirimu gye neweebuuza nti girwa gy'abadde akola
omwana we yeebase naga ndi mwana wani yeebase wasitaani oba wa Katonda kubanga tetuprocessinze bantu bano tugira tubeera keeka. Okay, njogedde bingi era naye olaba omukazi ono Doluka ye mufuula amawanga gonna okubeera ki abayigirizwa bange nga mubakuutiranga okwekuba byonna byonna era mu kibuga kyerudda ayitibwa Doluka omuyigirizwa eyayitibwa Doluka eddala bamita Tabisa eyajjula ebikolwa ebirungi n'okugabanga kubanga Katonda yatutuma yatuyimusa kujjula bikolwa birungi ebigasa abantu mu mbuga zonna mwe tutambulira. Ontegeera bulungi sebo. Kati Doluka yali mutume teyali nabbi kyalina kintu kyewuunyisa naye yali muyigirizwa ajjudde ebikolwa ki ebirungi kubanga Mukama waffe atugende mugende mufuula amawanga okubeera abayigirizwa. Kati tukoze abatume bangi, tukoze bannabbi bangi, tukoze babulizi b'enjiri bangi, abasumba n'abasomesa bangi, naye tetukoze bayigirizwa. Ate tebaatuma kukola bali, baatuma kukola bano. Ekkanisa n'ebikola by'abatume ekulaga nti awo omuwendo gw'abayigirizwa ogw'abayigirizwa gweyongera mu ssula y'omukaaga omuwendo gw'abayigirizwa ne gweyongera si gw'abantu abalina amannya si gw'abantu ne abayigirizwa batya abantu abatambula nga Kristo bwe yatambulanga ababumbiddwa ku mulamwa gwa Kristo ogw'okuddaabulula ensi okugikyusa n'okugiddaabulula. Bano baali babbi ne bakyuka, abamu baali benzi ne bakyuka, abo baali bakulupi ab'Engerezaizimu baali bavumi ne bakyuka. Kati we bakyuka ne batandika okutambula obulamu obulala, obulamu obwabwe bwe bwakyuka ne batandika n'okukyusa obwabalala. Omwami omu Mark yatuyigiraga nti change begins with you. Enkyukakyuka ey'ennamadala etandika naggwe nga tonaakukyusa nsi oteekwa okuba ng'okyuse. Sebina okutandika okukyusa baakyusa ye yasooka okukyuka. Nalina akagurupu ke nayitanga nako ak'abavubuka nze nabayigiriza okunywa ebikoola ne mbayigiriza n'okukuba gita ne mbayigiriza ne martial arts ne mbayigiriza n'okusiiga ebifaananyi. Naye bwe nakyuka nze ne ndaba Kristo ne ntandika okubakolako omulimu gwe gumu era abataalokoka batono abasinga baalokoka. Omwami obamuyita Masembe ali Kalagala wane Empigi, Maiko Masembe oyo bw'omusanga ni Maiko Masembe tubuulire bya Sebina Kaggwa ajja kubuulira ABC kuba twasinkana mu myaka gya 6 nga kalenzi kato nange ndi kavubuka. Muto wange yayitawo n'agende wa Mukama waffe. Nze nakyuka ne ndyoka ndeeta enkyukakyuka mu bulamu bwabo abanneetoolodde. Naye waliwo process gye nayitamu era gye nkyayitamu era gye nzikiriza nga yentuufu gye tuteekwa okuyitamu ffenna. Leero twogera processing world changers. Tubakola tutya? Ennaku zino kye tukola si kituufu. Enkuŋŋaana zaffe ziri mu bbinu mainly 8 bbinu. Sigaana nti amakanisa amateekako eri abakozi obulungi okutusinga abafudde okulaba nga badisaipolinga abantu naye nabaakabi ke balina nti badisaipolinga abantu bafuula abantu abayigirizwa ab'enzikiriza yaabwe nga kyekikulu si Kristo. Era bwe batuuka n'okukubuuza nti oli mulokole nti ndi mulokole, okay, wabatizibwa nti nabatizibwa, okay, wajjula omwoyo omutukuvu najjula omwoyo omutukuvu gera mu nnimi bw'oba tozoogera nga bakuziza ku bbali wali nga ati nabo balaba nti ekigendererwa bakivuddeko okwogera mu nnimi kubi nedda naye bye bibuuzo atendeka omuntu ebyo by'omubuuza bye bikulu ebi olaba waliwo ekibulawo mu nsonga eyo. Kati Kristo bw'ajja ajja okutufuula ba world changers. Waliwo omwannyinaze Mariyamu kyatera okwogera we are human beings not human doings. Asooka kutufuula ekyo n'alyoka atukozesa ekyo. We are created to be and to do exactly that. We are created to change the world. But before we change the world, we must be the change. Tusooka kukibeera ne tulyoka tukikola.
naye kati okristaayo buliwo bwakukola okola ebintu ebitakulina munda okuŋŋaana kubanga pasita amaze ennaku nnyingi nga takulaba ajja kwogerako okuŋŋaana kubanga olina okuwaayo ekirabo kyo katonda omugulirire wiiki ebeera ennungi eddako ng'omuwaddeyo ku kimu eky'ekkumi n'ebirabo ebirala tukuŋŋaana kubanga olina okulaga omwoleso wo ogw'okuyimba ate abalala kibayimbisa mu worship team negundi sigamba nti bonna abamu bayimirira wala batu banoonya butale n'abalengamu endongozi ezanzenwa zaabasuba kakati awo gwe mwaganya era bw'otunira okwekyankulo kati ndi kubalokole otunira okwekyankulo okubeera mu mazina ago gonna gakulaga nti balina kyebamiisinga out there oba tebakkutayo mubatwaleko ebamala okukikuba kibakube kibagunde bakomewo nga kimaze bakoonakoona mukama waffe alyoka abakoleko omulimu omulungi ontegedde kakati njakwogera ku prosesi ennyiriri na nnyingi newe ngamba okuzoogera zijja kubatawaanya zijja kuba nnyingi naye kasita twanjula bwanjuzi tunaagenda tuzijjayo ninayo olulimi bikola by'abatume essuula ey'okuna bayibuli etulaga ey'okuna olunya olwokutaano okutuuka lw'okumi sijja kuzoogerako peetero bamaze okubaako omusajja gwe bakozeeko emikolo awo awonye babakutte ababakwata be bantu abatayagala nkyukakyuka babavunaana okusasamaza ekibuga neyeekaalu enkera bateeka mu lukiiko bababuuza nti basajja mmwe kiki ekibakozesezza kino kiki kino ekigenda mu maaso oba mutubuuza ku by'omuntu ono eyakoleddwa obulungi mukitegeere bassebo ono omuntu ono yakoleddwa bwati obulungi yesu omunazaalesi mwe gwe mwatta bwe mwamuwayo eri emikono gy'ababi n'akomerwa ku musalaba katonda n'amuzuukiza mu bafu era olw'okubanga yazuukira mu bafu yawonyezza omusajja ono gwe mulaba ayimiridde mwabazimbi katonda baasuubira okuba ne muzimba bulungi prosesi mwagyonoona dda ejjinja erisookerwako ekkulu ery'oku nsonda mwaligaana ne mwerondera agammwe naye lino lirifuuse ekkulu eryaki ery'oku nsonda kubanga terina mu mulala bulokozi okuggyako mu kristo yesu kwati linnya ddala eryatuwabwa wansi w'eggulu litugwanira okutulokola Petero yamala okwogera ne basirikira ne babatunuulira ne beewuunya obuvumu gye babujja okwogera n'abasajja abakutte ensi nga babwogerako babasongamu n'olumwe si mu ngeri y'ekyeyoga nti babateekako omusango gwabwe ne batunuulira obuvumu baabwe ne babeewuunya naye ne babadde ne yesu ne bategeera akyuse ebintu nabano yabakwatamu yabakyusa kati Petero akyuse si oli alayira n'okulayira n'okukolima n'akolima nga yeegaana yesu kati agamba nti oba mukuba emiggo muteme mingi takulekerayo okwogera kye twalaba era kye twawulira kati oyo yakyuka muntegedde bulungi nnyo mu ssuula y'ekumi-n'ennya lunyiro lwa 24 bikola by'abatumi abatumi olwo yakyuse babatumye okugenda okubuulira enjiri eyo bayibulira enjiri mu kibuga n'okukola abayigirizwa abandi many disciples tebakomanga ku kyakukyusa abantu ne babala nti abantu balokose kakaaga lisiti yaffe eraga ng'omwaka guno omwezi guno balokose abantu 7 balokose abantu 200 tebakoma ku lisiti eyo bo bano abajjanga eri kristo babafuulanga abayigirizwa ng'asobola okuva mu kibuga n'amanya nti awo nkozeewo abayigirizwa ku levo gye mbakoleddeko naye abantu bano bafuuse aba yesu bagattiddwa ku kigendererwa kya yesu batambula nga yesu ontegedde bulungi essula y'ekumi-n'omusanvu babakubira n'enduulu abantu abakyusa ensi nakuno bakoze eki bazze world changers abavuunika ensi nakuno bazze kati njagala nsomere mu kubikkulirwa essula ya 5 nnyo olw'omwenda n'olw'ekkumi ebisigadde nammala n'empa buwi prosesi tulyoke tutandika okugikajjabula mu nnaku eziddako tulyoke tulaba tufuuka abayigirizwa oba tuli mu kuzannya okubikkulwa Revelation chapter 5 verse 9 and verse 10 abantu bano abakyusa ensi tebakoma kugikyusa naye balina n'obuvunaanyizibwa okugifuga n'okugikyusa okugidevelopinga kiri adamu kye baamuwa kiyasuula mu guluka otuuseewo lugamba bwe luti otyo ne bayimba oluyimba olujja nga boogera nti osaanidde okutuula ekitabo n'okubembula obubonero bwakyo kubanga wattibwa n'okulira katonda olw'omusaayi gwo mu buli kika n'olulimi n'abantu n'eggwanga n'obafuula eri katonda waffe obwakabaka era bakabona era bafuga ku nsi mu Uganda
yatunula mu Buganda n'atunula mu bika ebya Buganda n'atunula mu kika eky'abenkima ne mu kika abenkima Kobo Wamala mu nyumba ya Kobo Wamala n'alonda mutabani we Washington Center mutabani we n'alondayo mulaba muyita Washington Sebina n'amugatta ku kibinja ky'abakabona abafuga ku nsi. Nze ndiwo okukola ebintu bibiri, okukyusa ensi ate n'okugireetamu development. Ebyo byebyange kati nabitegeera byebyange. Era development line yange ndevelopinga abakulembeze kati kwendi. Singa tufuna omukulembeze omu tufunayo abalala tufuga ku nsi. Oyinza okugattako tulusoma muwandiisi kati Baluumi 5:17 ndyoke nkuteerewo bino. Abaluumi 5:17 ojja gatta ennyiriri ezo zikuwe nti waliwo abantu Kristo be yalagira babeere ku nsi kaakano bakolebwe okuva mu mawanga gonna ag'oku nsi nga bano be ba world changers. Naye kati process y'okubafuula ba world changers gala okumalira ngamba wa ekifaananyi kyayo. Buli kintu kyolaba kiriko emiteereramu ekyayita okubeera ekyo. Omuti ogwo ogw'omwafu gwolaba gulina process gye gwa akagaali ako kolaba kalina process gye kayita mu factory okafuula akagaali. Kalamu gy'owandiisa waliwo program gye njagala ku DSTV bagiyita How National Geographic ndowooza egamba how it is made. Ekintu nga bwe kikolebwa bayinza okukugirayo omupiira gw'emmotoka ne bakulaga bwe gukolebwa gwolaba mulabe. Abasajja abasinga tetumanyi mmere bwefungwa mu ffumbiro naye tukako mu ffumbiro olabe mukazi obwakunya amaaso ng'omuka gumuyingira mu maaso olabe bwagira bwati ng'obutungu samukidde. Eyo process ereeta emmere eyewooma ku mmeeza kweyagala mmere eri ku mmeeza ewooma naye kati katukulage ne process emmere gyeyitamu. Kuliko enku kuliko omuliro abajja engalo ng'akumisa ekiveera eyo nayo process ya n'okufumbya kukulema. Okikola bukozi nga mukolo ofumbye nyonyabo ofumbye webale kufumba enge ekyo okikola bw'otyo naye process toginyomera terina makulu naye terikulu nga process kubanga ekikyama mu process kigenda product kasita emitendera mu kiyita gifa olugoye lutungibwa ekyalaani naye ekyalaani bwe kibuuka ne wabaawo we kibuuka kati awo okutagguluka kujja kutandikira awo kubanga awo ewuzi awo waliwo ebbanga gakuwebwa muno empogole gawaaki mususi. How it is made katugenda kutunulira obanga ddala tukolwamu omulungi tetuyinza kukyusa nsi nga tukyagala ne process eno ey'ebbino ey'ebidongo ey'ennyimba tuyimba oluyimba namba 2 6 mu kipya eyo nkola kuberekekane ejjamu ki ejjamu ababbi ejjamu abapalamenti abatali balungi ejjamu buli kakikya yenna ali mu society. It's not a world changers process. Tuteekwa okukyusaamu tugenda bikabala kati bisaawa siwa tugenda bikabala kubanga enkola entuufu gyeri. How it is made. Enkola eno ereeta abantu abakyusa ensi abantu abalinga Katonda abatoola ku mutima gwa Katonda kubanga toyinza kukyusa nsi n'ogidevelopinga nga Katonda bw'ayagala okujja ng'osose kukwata mu mutima gwa Katonda. Omutima gwe muggule okutubuulira kyayagala naye abaagala kyayagala batono. Era essaala egamba kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bujje. Essaala esooka okwetaaga okusooka okw'omuntu okukulu byoyagala bikolebwe ku nsi nga bikolebwamu ebyo byagala biri ku mutima gwani? Biri ku mutima gwa Katonda. Kaakati bameka ennaku z'omwezi nga lumu obanga 31 Desemba bagenda okukima Katonda byayagala. Tugenda ne lisiti ezimulaga bye twagala era omwaka nigugwako nituuka mu makkati g'omwaka kati bituweere ddala ne tulyoka tulangira nti abituwadde ne tuddayo ate nga 31 ne tukitwala lisiti endala. Naye abagamba nti Mukama oyagala ki? Twali twogera ne munnange n'agamba nawulidde kyamukutte ku mutima ku mulembe guno tusaba covid tusaba kino kiina kiri naye batono nnyo abatudde wansi ogamba naye Mukama kiki pulaani ki gy'oliko ebintu obiraba otya? Twagala kubiraba nga bwe tubiraba gye batuga nti baggulewo naye bw'oba obiraba nga Katonda bw'abiraba mutuufu ogandi mugira mubeerayo kuba in fact ali bulungiko okusinga enkuŋŋaana zaffe zimuswaze buswaze.
nkizeemu naye era nkyogedde ndoza kyekimuli ku mutima nga tunakyusa abantu bafuuka abakyusa ensi bino eno process erimu ebintu bino tubikozesa bulijjo naye nga tetubigoberedde katugenda ekisooka mentoring. Nali mpuliza muganda waffe Joseph Njoroge wa Congress WBN nanjigiriza ekigambo kino ekigambo mentoring kyava ku linnya ly'omuntu amuyita menta. Waliwo kabaka omukulu omwe yafa nga bukyali naye n'aleka omwana we ng'amuwadde musajja we enfanfe gwe baayitanga menta n'amugamba nti nkulize omwana wange oyo asobole okuvaamu omuntu ow'ensonga. Kati ekigambo mentoring mwe kiva okukuza okubeera ku muntu twalege nti the best oversight accorded bukuza okukuza omuntu n'omujja ku level w'omusanze n'omukuza n'omutuusa we baakugambye wange nafa naye omwana wange munkulize. Ssekabaka Muteesa yalina abakuza eweza emyaka egy'obukulu 18 baleka bamuwa entebe n'afuuka kabaka. Gwe ekirala bakiyita nurturing. Kino is the best development offered. Obanga olina akatunda ko kakula kagenda muwawa naye gwe kawa direction ekigambo kiyita nurturing kulera. Kati gwe oyinza okumbuulira oba olinaako mentalinga oliko omukuza bwe watoliiko omukuza oli mu factory enkyamu tojja kuvaamu kategerekeka. Nurturing oliko omulezi bakulera kubanga okulera kukuyamba okuwaako development okukulaakulanya ebintu ebiri ku ggwe ne bikula nga bigenda ku direction entuufu. Obutunda tubusimbira emiti ne tuteekako ewuzi ne tuwa we bulandira bw'otokole bugenda wona wona gye bwagala era bw'olekerawo okukalabirira osanga amatabi gewawanise ge gagenze ganamala nga gaavula gakombooza buli bulwadde kubanga tewali nkwe akalala kano tukaagala nnyo. Omuntu okubeerako ne kitaawe kitegeeza nti agenda kulabirirwa bulungi era agenda kukuumibwa covering. Nze abaana abange bonna bali covered wansi w'erinnya lyange era babaako obuzibu nze nsooka ku nguudo ne banga nti akagaali kamukubidde kindi kiddira eri ne kamukubidde kindi tombuulira covid tombuulira kafyu njagala kutuuka awali omwana wange kubanga nze covering ye. Waliwo yakola statement banne baamubuuza kakati wano tugaye ng'olina essaawa osigazaayo essaawa ntono nnyo mu bulamu bwo ofe ki kye wandyagadde okukola era osala kubeera luddawa. Beebuuza ekibuuzo bonna naye omunaaddamu ansa nange yanshookinga nawe yabashookinga yaga nti njakubeera eddakiika ezo ezisembayo z'obulamu bwange njakuzimana ne taata wange. Ne basabanga nti lwaki kubabwa embeera waali mpulira nga ndi fule covered. Nina kye nakola mu bulamu bwe ng'akyali mutejjambiya baamutema ejjambiya ku kugulu ne bamutunda ewuzi nga 16 naye engeri gye namulabirira gye namubeererawo ndowooza yamulekamu ekifaananyi ekyo nti bw'obeera n'ekitaawo oli safe. Kati abasinga obungi tuli bakusita abatali safe kuba tetulina tutaddeko mutima ogwo. Abatuli waggulu batunoonyamu ssente n'akagambo kano fathering father who is your spiritual father akunoonyaako waakukamira n'akwewaŋŋako n'ekyobwataata takirina takikola na bulungi naye agala kubeera taatawo ow'omwoyo. Abalala balina bataata ab'omwoyo bali Bulaaya mutabeera kitaawo. Mu bukulisitaayo Katonda waaba akutaddeko engeri ng'ebadde mwavu mutima gwa Katonda gwaleeta so si bitiibwa bye. Fathering ekyo kikuwa obukuumi n'okulabirirwa okw'ekika ekya waggulu. Bayibuli yogera Katonda ng'agamba nti mujjukira Katonda bwe yabajja e Misiri n'abasitula ku bibegabega ng'omuzadde bw'asitula omwana we kye bayita fathering. Omuntu akwetikka n'akufuula obuvunaanyizibwa bwe bw'ogwa yafaayo bw'osobya yavunaanyizibwa naye abasinga bw'osobya nga bakugoba taata tagoba taata addaabiriza ayonja alongoosa. Ontegedde ngwe akalala bakayita apprenticing. Oluzungu lwange lukomawo gwoba otusoma mu ngeri endala kisome nga bw'okyagane apprenticing. Kino this is the best in a discipler
sucked out. Apprenticing kiringa omuntu agenda mu bajjiro kankize mu Luganda njo kinyinyo bulungi ogenda mu bajjiro okuyiga okubajja oyigira wansi w'omukugu gw'olina okwetega akuwadde omwaganya katiraba bwenkola ebintu ne weetegereza bwakola ebintu n'ofuna wooyonka kati abasinga abasumba tubalaba katuuti najja n'eddoboozi likyuse naye engeri gy'akolamu ebintu togimanya kati bw'ofuutukaawo ogenda kweyiya waliwo kye bayita training kuno omuntu addira ekiri mu ggwe kuba training bagiwa ku muntu alina ekirago totendeka muntu kusamba mupiira ng'ate musizi wa bifaananyi kikijja kukola omusizi w'ebifaananyi bamutendeka mu eyo field ye ontegedde bulungi newabaawo coaching eno coaching kuba kujja ekirungi ekiri mu ggwe ne bakijjayo kuba tulimu ebirungi kitebiraba naffe tetubiraba naye wabaawo ababiraga nti gundi oli nakuteeka mu bbanga awo wetulaba ab'ekitalo mu nsi waliwo ebyabalimu n'abiteekao kakati nga mmaliriza ekyo kituyita discipling okufuula abantu abayigirizo experience eno eri up close tolina bw'ogikola okubaawo ekibagatta ekyokumpi ennyo nze nnyinza okugamba nti abantu b'empisa abayigirizwa abanga bannamaddala kaakano be bantu b'omu nju yange nga ntandikira ku mukyala wange kubanga byenkola byonna abiraba alaba n'engeri gye mbikola n'ensonga lwaki mbikola kati asobola okukola byenkola nga bwe mbikola kubanga muyigirizwa eno process agiyiseemu bulungi ne bwe nzikirira osobola okubasiibula ku program nti omusumba azirise naye mugende mukole kintu okugira okukola kati abasinga simply influenced wawulyako ku bubaka bwa gundi ne bukoma naye toli disciple tugenda kudda ku lwokusatu tukabala ensonga zino zetwogeddeko waliwo process si gye tukozesa kaakano eddakiika zituweddeko mukulu kigula akwebaza katonda olw'ekigambo ekyo kimu ku binkutteko ennyo bweba tunaafuula abantu abalungi tetusobola kubafuula balungi nga ffe tetunaba kukyuka ekyawandiikibwa kiri eyo gye nava kola byenkugambye naye tokola byenkola naye sobola kukola osooka gwe kennyini kukyuka katusabe katonda waffe omulungi twakwebaza kugulumiza nakukuwa kikiri tukwawula ku ebyo ebigulumizibwa mukama tukwebaza olw'ebigambo ebyo nsaba ababiwulidde babirowoozeko babifumintirizeeko bateekemu kabadde emitima gyabwe olunaku lumu bajja bikozesa tugenda kukola mukama tusaba otuwa omukisa n'abalina bye bayitamu mukama kitango bawa omukisa amina eyo yebadde program ekyomolo kya mukama waffe wano ku Spirit FM 96 katanyaza